Yes, Chame Manja, the Edinya Yangi, Oliko Pal Magic. Ate Mavaliko DSTV, Moliko 161, Ate Mavaliko Go TV, it is 301. Chame Manja is my name. So, Oradero in Chadeko, Jevoreza Emotoka. Tulabe Emotoka, Bazo Zavatia. Bichivye mwe mulugunya na dalama mbeboleze motoka. Gwewe nari yungo ine motoka na wasubido kujifuna nawe ate ajirine already. Nenga we mulugunya kuba mba terabaita makana abe. Rakumante edaku zinobali professional. Babeda na wantunga walunji, wayonjo, balabi kabulunji. So ralero ngambia kuground ralero katugenda ate tuwerenga. Tuchalako mboza emotoka. Batubulide bichi byebayitamu. Bichi ebibatawanya nabo. Abantu basinga kwemulugunya ki kubakana abe oba aboza emotoka. Aliko Paul Magic onako ralero nina omami gwensanze wano bakuitani anko. Namfita Collins. Collins. Yeah. Olaba Paul Magic? Ngira Paul Magic. Bije bikunyumirako? Nyo. Bina Uganda. Eh, hey, bina Uganda kwe bidi bitirivu bijude. Che kiri wakasana okalikatia. Sana kanji nji. Netugeza ako kuiri bakora. Mukawulira mwe, muba moza nga mwe wako kumazi. Wa, iraka kukuba mno kawulira. Njagade no lero ni ngamba, lero ku ground. Katushareka ate kubakana abe. Mucha ita bakana abe da? Era tuli bakana abe. Rwachi. Handi tu zinaza, ne zinaba. Emoto uka. Ezino kuna aba. Kakati buli muntu wano, abe da ne, kano suka timba kagundi. Kansiri. Kali. Kali katimba kansiri. Kati wanomba mkaita mtia. Eyo, ako kataba. Kataba. Eyo, kabaka ino tabi mmodo kane zinaba. Kekanaka kubechovu. Mubi nyozo, ndane zitukula. Eyo, wali kaliga kuyumunguza. Wali kuyumunguza. Okay. Tuke njaka tunyumia nyumiemu, onyumizemu ko, kubusibwe musanga ngaba kanabe. Aba customer ba mwebasinga kwe mulugunyachi. A customer? O, tubulile na manga ba kanabe mulimu aba bikungwe. Chitofu mwebali, nenga sibo na. Hey. Nenga mwebali. Okay. Hey. Jaka la kuya ambako. Hey. Kati wanubadu walikulachi. Onenu bade ni mujisi mulanga njimaliriza. Ujikaza. Ujikaza. Kuyambeko, tujikaze babili. Kama tukula tusoka tuchon. Mpulida mkubuzibu kwe musanga. Wali nyambi na yeze ngoi. Ngoi tezikola? Wali tezikola, oo. Oh. Ovulo. Ovulo yekola wanukobo ze kuyiriba. Hey, enosimu sago. Ah, enosimu sago. Katipa kwa ovula, ni yeyambula wanampe kwa ovulo. Sikuwe yambula, nina jembade na ye yange. Hey. Nanya hanti tuchusa amu. Muchusa? Nanya hanti tuinobe yanga tulisimani ni mwono kazetoza nazo. Hey, mwono zama tuka zamanyi. Zamanyi. Manyi. Zamanyi mwono kazetoza. Mwono tuka manyi. Kwa kwa ovulo. Na ovulo yange wano, yesovulo kuwa no koze sako. Okay. Katichino chendiko. Chakubanga atengenda kubanga mfuka kanabe. Anyambe yambe kwa wano. Mnyambe kwa wano. Tugenda kaza. Eee. Eee. Katimani na kuambala chechilala wansi wano. Wansao nandu kwa de boots na yenge joli mungkono. Hmm. Sivanyo obo jijamu kwe boots obo. Na yenge je tugendo kaza. Nyizo kuyimpa wenyo. Nyizo yimpa wenyo. Eee. Tujideke insigale mungkonde. Sigale mungkondo yo. Hmm. So. Hmm. Ah. Ngachiwe de kati haka kazaka fana na kati ya. Kufunua na kaiba kaita Japan. Japan? Ye, yeah, sio mpe ku Japan. Kati mpa ku Japan. Eno ye kaza. Kati eno wajita Japan. Ye kaza. Eee. Hey. Hmm. Aha, njaga tukole nga botunyumia kati kutofunye Japan. Kutofunye Japan yeo kubiri. Ochan. Hey. Ochan. Ochan. Tuwe ku Japan. Tuwe ku Japan yao. Ha ha ha. Ndwa chawa singa balozati moliba bi. Andro ne bakwatira mukodda tejukira aloose ende simanya jaba hona lebozibu labi chikati yao mujama batu elimbika munga naba bazinga abazokola nenga tebazekola mulinga baboda baba elimbika mu mulimu abalunji mulimu na abachamu kati chikwatagisa chokoze motoke eno okutukula emoke eno okutukula so kanu jitwala lino jukuba jet jet eriwa eriwa ali eriwa guruwani. Emaizo jukuba eno rupiro lwamanyi takalili nilivwa kode eno lokokozesa akata bako nojikuta. Deni ojileta wano nojimalizo jikaza. Osoba joza muntu omu? Muntu omu ojoza. Muntu omu ojoza. Nojimala? Nojimala. Kwa kati walo ujewa nono weze mwelo kazo mkaga msa. Omuntu omu? Omuntu omu. Kati ngeye ne ibaya mmeke? Eno. Eno ya mitwale ebiri.
Kati wabanga inawo extra waka kwa ya gala ni mgena mchesa. Kati price enebeda kusinzira kumoto kwa wefana na wababu tono. Sinzira kumoto kwa wefana na. Nenga sofa, mukola sende, nama mwina yu nakuna mga abiganye. Walo nakuru gana, tuina mwina nakuru kusatu uro, tuwarubanya uro gani dadara. Luwaji. Oma mwa mwa luku bebisila, nduwachi mga antu wa kusatuluga. Andi vile mwa bayozeza kumanda, tada mu Friday na luwakuna. Hei, tali mtu waeza matuka yebuli unaku. Hatibali yo. Matuka yebati waeza unaku yebati. Na oba tuka bida sente, mutibali na sente. Nyinga chandi bade shirunjo joza unaku. Unaku. Kumente ninga kala ya yonga. Hei. Matuka yebati waeza unaku gala kala yevako. Nida tevako na ye siwuka, siwuka. Oh, jazi na maruka zetuwa nga zisi uuse. Buchafu. Buchafu. Ok. Kata motoka zaba ntuwa gamba, ntuwa wakanabe motoka. Na ajoza, nina atajitukuza. Na buje bali wata manyukoza, wata manyukoza boza. Wata manyukoza motoka. Wali ya wata ina ziri jeti. Ngabote bazina, ngabote bazina, kuita kujoza mkono mkono. Oh, ajikuba mkono wayi wako, wagira wayi wako, wagira wayi wako. Kuba mkono mkono. Okay. So, tuchaline Collins, tuchayiga weboza emotoka. Tuchayiga weboza emotoka nga wetumanyana bichibi zibu china wabi basanga. Ngojeko wabi yoko waba client sinti. Mwe mulugunya, baba ba, emotoka za mwete zitukula. Baba nyoku, ha, mtu wale vintu vingi mmotoka. Vintu. Sibu nanti batu wala. Mulimo oli yenga walaba akantu akali aonga kamusanyu dakatwala okimanyi twali abakiranta baba tega nga yakuteza akantu noka alabe alabo jakatwala bo kabbo banedda kati gobali bakutezeeko banji kati okorotya banji ero kintu kirekawo obanga toli mubbi atolina mutima gwa bubbi osangi kintu kyo muntu awo nga kiri mu motoka ye nekiba kigudde wansi kiba kike kwa kiri mu motoka ye Kadina mwemeda ne capital. Ife? Kwa kati kanunda baka timba kansiri yako. Capital wumufunia wanongolimu kujoku yingira. Usasura. Usasura. Usasura sende mimi. Tiwaluo watiwaga mituwalo kumi, avili paka mwakwa satu. O kujoku bango joininga bano wakumunga. Usasura. Usasura. Ngolo mazo kulete beta kisanga, fotokopia ID, barua ya chairman. Just in case nga aluwe chibuziwa ina iba soo kugwa bila bakuwate. Aina iba soo kukula chibu bata andi kilo kuno nyeleza. Na ye bino mbu bino kugula bintu bino temu bigula bino. Ebyo gula mpola mpola lungo tandise. Bino bigula wa? Waluwa msajia tuitamu anwenu na abutunda. Buno? Kankumita na kukukute. Sibu nanti busi munga. Katika na paka itaka Japani. Kati Japani? Aina na ye? Kamu Japani. Kado? Kalo kamu Japani kato? Kamu Japani. Kamu Japani akole ngoi? Chakula ngoi na yakula, walubi akula, akole mmodoka. Nakula nechigendi la kumodoka, chinajitukuza. Buno nabo ya abukula? Katika gulio mafalisi. Gulio mafalisi. Kwa mjapani. Kwa sigu wa mjapani kwa mchai. Gote guina akonte wabagu. Guina formula. Guina buli wa mugu guwao. Ato yonu, onopozi wangai pa mitani? Kano akataba. Na kataba kano. Utimbo uyulise basude. Kano kwa kamuna Uganda. Kamuna Uganda pure. Kapte kawa no. Yes, tucha agendi na dala maso. Wano wetuliwa itawo kude Winton Road. Washing beba jita. Late Max. Wetuli. So, mbela kona dala kwa chaliko. Shamima njali erinyari yange. Oralero na chali deko ku. Bali aba bakanabe aboze motoka zamwe mwe mutambulira ne ngamba katugende tulabe biki bye banyumya biki nabyo bibanyigiriza nga abantu tushagendera dala maso bera ko kasoke mve ko mbulango bwa bakama bange atera mbere nga nkomawo. Okay, mukulike mu bulango bwa bakama bange shami manja derinya lyange ochali ku Pearl Magic gwali ku TV oliko 301 ate aliko DSTV oliko 161 mwe bale kubera ko mwe bale kutwagala mwe bale kutwagira show bajita ku ground ne shami mayanja muwala wabo mutima omuyanja dero na chali deko bakanabe ndi wano ku The Winton Road era tuli wano tunyumyanyumyamu ne mwami Collins ngabo tumuyamba ko Mwemuyamba kwa tuli mukaza motoka. Era kano kola banku tebakaita Japan. Kamu Japan.
kano sika mu China, kano kama mu Japan. Yes, tuli wano tutwala mu tuberanga tutambula ate okulaba abantu abenjawulo mu mirimu egyenjawulo bakikola batya bizibu kibye basanga. Kiki ekiriwo ekyamaanyi ekyo kati essaawa zino tuyinawo ensonga y'omusolo gwa Ifrisi. Collins, mwe bakana ab'omusolo gwa Ifrisi mwaguulidde. Twaguulidde? Twaguulidde ku bossi baffe nga nabo bakomplaininga atuleetera emmotoka naye ng'akaaba olw'omusolo. Gwe tewagwa tegukwatako? Gunkwatako? Kuba nange enva wano balina okugenda nange mbeereko n'ebyenkwasaganya ebitundu bino nga nkozesa akasente ate nga byenkwasaganya nabyo birina okusasula omusolo. Wagutegedde? Sina gutegeera bulungi kugunyinyonnyola bulungi. N'otuula n'ogubala abalamu gwe nga kanaabe n'olaba nti kugenda kunnyigira wa nange ŋŋende neeyunge ku basuubuzi. Sinaba kubala abalamu kugenda kunnyigira nnyo naye kye mbala. Okinyiga abasuubuzi nange eno wansi eno kiba kinyiga. So oli kusaidi abasuubuzi? Ndi kusaidi abasuubuzi. Bekalakaase? Bekalakaase. Balwanise omusolo guno? Bagulwanyisize ddala. Okay. So Collins, ekyomusolo gwa Ifrisi. Naye ng'omanyi percentage kiki balina okusasula abasuubuzi? Oba mwezo details tewatawaanye tuyagadde gendayo. N'abawagidde obuwagizi bekalakaase. Wabagidde bekalakaase nga totegedde? Kasaba banga bekalakaase ekiriyo ekituufu nga kitugasa ffene eggwanga. Bekalakaase. So Collins, nga tukyagendera ddala maaso wano nga bwe tuyoyoote emmotoka y'omugagga waffe. Muwola? Tetuwola. Temuwola mmotoka? Tetuwola. Bwe nzija nga njagajjoza nga siina mu kasente. Bwezi nga oliddeere kasitoma waffe. Nga tukimanyi nti ejjo ogenda kujjoyoze. Enkeera okomewo. Naye nga temutera? Tetutera. Lwaki? Eno ye bizinesi yokka etaliimu kuwola? Bizinesi etaliimu kuwola. Kaakati ekirala, kasitoma mmwe beemulugunya. Mubba obusaanyi. Obusaanyi obwo? Nze ndaba okubusumululayo eyo wansi. Process ate oba olina okuba ng'olina idea yaabwe ngeri gye bakasumululamu. Kwasiki ekintu ekyangu eky'okusumululamu. So mwe abali eno mukanaabe tuba tubeekwasiza bwereere? Tubeekwasiza bwereere. Mulimu asobola okukabbamu. Naye si buli wamu nti bakola ki? Nti bakabba. Kati nga ffe washing bay yaffe mulimu ba supervisor balaba buli mmotoka gy'oba oyoza aba atambula. Alabe. Yes. Ky'oli mu kukola. Naye kati waliwo washing bay zosanga nga temuli supervisor nga mulimu oli atula ekirina kitabo kye kuwandiika muntu. Na mmotoka mmeka ziyingidde? Okay. So tewali kanaabaso akubba kasaanyi? Steady. Teri mba supportinga. Lwaki bagandi bakanaabe temweyonja? Kati olumu oyinza okuva ku mmotoka n'okwata endala kati obudoboza ovulo oba nabwo lwaggulu ate. Ovulo ezo temuzooza. Nankwewuunyiza nze okubaga eyiyo n'eno gyompadde nga byonna bitukula. Ovulo zituzooza naye lwakuba ntusiiba mu mazzi buli kaseera basanga etobye buli kaseera. Ne bagamba bano olabye ne mweyagala? Mweyagala? Mmotoka ogivugamu. Ndowooza emmotoka zonna ezabagagga ebirooto byo byonna byatuukirira. N'otagula mmotoka? Ate oba weetaga yaki? Weetaga ki? Ogivuga buli kaseera. Kati wano muba mu biseera bimwe bya ddembe okulinnyamu ku booda. Okulinnyamu ku booda ebiseera byaffe bya ddembe. Muvuga mumanyi mbu n'ozivuga ne mugala mukwana. Kasi otegeera nti agenda kudda lwaggulu. Naye te si buli mmotoka kuba kati baayiga amagezi mu oli alabira emmotoka ye ku ssimu. Bateekamu bu tracker? Genda kola wooti. Ogitegeera nti erimu ka tracker? Tosobola kitegeera. Lwaki temumanya? Kizibu. Naye nga ndo mukwanidde abaana ku mmotoka z'abagagga. Si nnyo. Aiye! Si nnyo. Kati omwana omulabye w'abadde ajooga mu TX. Ali mu TX. Buli mmotoka ogivuze wano? Buli mmotoka olumasi ngivuze okuggyako Ford Mustanga. Tonafunayo customer Ford? Sinafunayo customer Ford Mustanga. Naye ng'omwetaaga? Mwetaaga. Bwana ajire togenda vuga mpaka wa? Nsooka mmusaba nnaku zino mmotoka nnaku zino nzibu. Kuba ekigo. Lwaki? Simanyi nakuba. Oyinza okuba ogibamukirako n'ekuba ekigo. Naye nga muvugavugamu mpaka nga mwetoololamu kati ndabyo nagipaakinze mangu. Kyagadde. Olina ogyoza ogivuga ogiteeka wabanga tewali space wetoolola odde eri. Temusukka wano? Teka lye tulina.
terifulumya motoka. Terifulumya motoka. Katabalo bakwanira waha. Kubamba de manyimu inamu kumukiso ogulira oba mazigavu demu gawe demu. Edogo tetuguyina wano. Eteeka lya washing bay tetuguyina. Atena okugumira akalimo ino goberere eteeka. Ati bod customer tebu yego bago yogeddemu na ino mugambo manyi. Nina wali kenda galo kupaza mpa amuko. Aino gena mu office. Aino gena mu office. Yeah. Abagambe nza amukirizo jifulumya. Bwefuna obuzibu washing bay ngateina iyo buzibu. Ateina buzibu. Okay. Emwe yagala. Muli abulungi. Munywa bulungi. Aligo ino mchala. Sinafuna mchala. Lwaki? Aha. Mchayiri ba muko. Abakazi sibangu. Sibangu babbi. Eh? Babbi. Nesi bonna. Walwe yakubako. Eh? Eh? Walwe yanzibako na njola. Yabba kisente bintu bya munji. Yayola nyumba. Wa mujawa. Mkazi oyo mchala oyo. Ali mchala weye Masaka. Mhm. Che yankola si kirungi. Yakola ate. Yanjola. Ebintu byonna mu nju. Na byonna. Naddaye Masaka. Simanje yadda. Yaddawo. Sidamu muuliza. Mama nga walaba. Sidamu muuliza. Katayina mchala. Sazino sina. Ata abana. Bana sina. Nayo olimba Collins nawe. Sina mwana. Ebintu ayina ngeri gy'obikuttemu etanyuma. Etanyuma. Sina mwana nenga nesubira ofuna. Ha? Nesubira ofuna omwana nenga sina kati. Kati o emmere okola otya? Emmere? Tulina wano zi restaurant zitwetoolodde. Waliwo omukyala Harriet ali awo. Tulina wali zi tani yazi. Tulinawo Swahili zitwetoolodde. Kukye emmere si kibi wano. Eri mbuzi? Wali ku mbuzi awo oba okye embuzi bulungi nnyo. Naye kati ndowooza kutuyinza nagendako wadde ku Serena kwetekamu eyo emmere ya mitwalo simaya 13. 13? Kati gwe sowaani okoma ku mmeka? Sowaani waliwo wano ye 5 n'omutwalo ye. Mwentambulira. Tosuka wo. Tosuka wo mbane kubenja ulo. Ok. Hey. Tosuka wo we kubenja ulo. Nyo. Okoma kumutuwa alongu kumitano. Kumitano. Ok. Kati umule muka teno adeti kumeone Collins atubuli lebizibu chibi ya sanze mulimu guno. Birungi chibi ya sanze mu. Buchanga guingida bichibi ya koze mu. Atembe renga mbasibu. La shabi manja dierinya ochari kupao magic. Tuchari bulala nyo, tuchari wano washing bench. Tuchari ne Collins ate tulimukoza moto koluna kolwalero. Tunyumya muko ne kanabe naboze moto kaza mwemwe mutambulira ne munyumirwa. Noisa umutukanga bagamba ya maridadi sana bebaziza kumulembe. Ate okulabanga bakujira ka kafufuna buli kimu ekiba kiriko. Ochari kupa magic program ku ground ne shame manja. Ndine Collins wano abula kana akasemba tugenda tula musimo bobi tugenda tula muko wano kumotoka yomugagga batukube ne kubifananyi bakwatawa we batuwe batula bakana aben kano kaba kategeza chi kasala kaba kasusse obensebe kubye sana kaba kasusse ngo umudde muko omudde muko oli kubirowozo ogamba bana sasa bitoleze moto kabazi jawa jawa sente ne wali okana abaine motoka baba munazo baba mun ngaine anga joko za moto kanga zingazevu atajja na yate wayoleza Raji. Anti bachibosi wa gambo yombega chichi. Kanabo kubani motoka. Techiri yo kwa gamba. Balabanga cha. Cha antiso kanaba ine motoka. Nyo. Beba bagala mubera au. Ngolia o. Katina kanabe kwa gule motoka chechi bau. Bada niko kusubiriza. Izo olimubi. Olimbega. Ewewe bitu. Oi kanaba inakuba kuchigere. Inakuba kuchigere. Tambuza bigere. Na boda. Na boda. Inga chibiate chini si chagadde. Basi jamani. Choka akubana baadhi bosherebe na bana bemo lezimu kati muri ma inza kwe vamu na gaka kumbudi ya kamutu. Ba ino muthi mama mruni nyo. Chuku gulira. Mufuna koko bimami. Bimami viva mu. Nchigambo mwano. Mwano yo. Mwano na ndavi kidde bulungi. Nala watu chikusabe namba chitani koko kubira jamu ntwale no. Wera ni permit. Olaba wawonira ogwakanabe. Banje nyo ababuonye ngabi mami bino ngabi mami
Nyabo! Nami nga bikuwadde banja babonye. Nkoli nzibirungi kibi ofunye. Mugwaka nabe. Mugwaka nabe. Chwa lwaka nabe bulungi kuwa buyingiza buli kanako. Naye obanga tosobola kusavinga. Toja busobola. Kubantu bulinako bo subira ningenda kulya, nenchanja funa, neruli mfune. So obanga tosobola kusavinga. Bato genda kola. Kirungi kyekya gwenga gwe gamba bukyanga ntandika obwaka nabe. Nfunye bino, nfunye kiri, nfunye ne kiri. Nze nganze. Nfunyemu akataka kali awe mukono katosi. Amina. Kasaving de banga. Katuwe kali. Ye kali. Mukama mulungi. Ye kali. Okay. Ha bibi kibyo sanze mu mulimu guno no gamba. Ha. Mukama. Ne wejjusa nako no gambo bangu vemu. Ebibi ebiri wano sokerwako kutomeza. Kutomeza otya? Baka parking mu kachi bosi le omwana naveri na najikona. Bano banamu abalala. Kati abamugago batugenda munyumiza amara. Gobo ino jitereza. Kati bo ino kwa dole ajitomedde. Atereza mutuka yabanga. Abenge je mujitereza mu ekyo kubiri kukubisa nicho tabie. Bakastoma. Olumu yera bile chintu ewaka nagambe bakibidde wano. Aliruvanyuma nyo agendo chizu ulanti chiri waka. Akubile. Takubile. Walu wakubile na agamba nsonyi wanchilavye. Walu wakubile na usigala na HBH yonti wabba. Walu agendo lava che wabba tenga mmodo kamwe chiri. Yachiziza. Bangamba mweroga. Ya mbamu kweroga. Walu woka na abegwe mmanyi ya fang. Nga baga mbaba neba mkutunde. Mbanyi. Yari ya yoze mmoto kangabuli bosa jaya gara ye. Mbamu kweroga. Mbamu kweroga. Beroga. Mbambi. Yamu kweroga. Walebe dekao newe jusa na ugamba rachi mwaminimu jionabu wakanaabe. Siche jusa angako kujako. Walolumwe yanzi santi. Nzijemu sente. Mumotoka. Gato zinaziku watako. Zinaziku watako. Tiasoka kukebe na mumotoka yona. Zati sama yanti mwaminimu ne sente mwusawo. Kajichusa uchusa nijize inebali. Yewe yajia. Kala baweli. Nengeri mumoto kana gamba nzibi. Wasoma ko Collins? Ya, yeah, nasoma ho. Mpaka? Senior 6. Senior 6? Nota ya gara kujoininga university? Sente. Sente za gana buganyi. Nekati wafuna mtu wako za yodayo? New speed. Ucha ya gara? Rampita wali ku Victoria mpuli langa. O ya gara kusomira ku Victoria? Ye university wano jo uri lange kulibubie, yeah. Kuliomu tima, ikuta. Yee, bambi. Chafukati chofura wama nkwa gadebio kuwa sao chavi. Haba nangabali yanga bumashini. Oh. Neka ati girlfriend. Girlfriend ye jali. Ye tali ya nyo. Era hey, bakazo zambanyi nzige. Ye? Yeah? Ulechigwa kuwa wali green. Eleka. Bakazi nzige. Ye? Yeah? Nyo. Tewali tewa kubanga kwa kumukazi. Mukazi? Mm. Tewali kusome. Halimu sini ya seri chari wange. Ye yanzi kwa mkazi. No kaba. Yeah. Okay, so omulimu gwaba kanabe webutio weguli. Waga manti baba bobu sanyi chituwari la kanabe okubanga ama ninyo okubanga so simule motuka yako lechi. Abemu akasanyiko. Aba singa siba bi, aba momo babisa. Nemugendo okumaliza nge mitu ya momo bidabi ya dene mutaba kubida kubaga manti emitu ya mitu wabiko zechi. Tuwabidabi ye. Kizibu nnyo mbu kolizi ya ngambi. Okusanga kanabe yevuga. Erabo oba wevuga. Edo oba mbega obanga. Oli mubi. Ebi oba dobi manyi kuba kanabe. Oba dobi manyi ku ground. Tubera wo wanenu. Netukuletera abantu abenja ulo. Mumilimu ejenja ulo. Netunyumia kubiche ebili wo. Netunyumia na kubichi ebili mumilimu jawe. Ebi mba subirizamu. Biemuba wairiza. Biemutaba manyiko. Ngabo. Olwale tupadene bakanabe, Collins, tuweanziza nyo kutuchaza. Tuweanziza nyo kukirizo nyumieko. Na abalabi bafiba kulabe, banyumirwe, mbategere, omulimu gwa mwe. Bategere na meka zemu ingiza. Waina muka sente, oruna kuseba spending ila dala. Spending ila dala oruna ku. Katokena ko autu. Nyenda nyo autu. No spending, omanyo kudugaza kumeza. Ameza sizi dugaza nyo. Duachi. Neva lidira. Kati nzo ntu alamu di autu. Yenda kujoro mukaga wentambula. Olwo mukaga lotambula mukko nzije kusawa mmeka. Sawa oja nkusawa nga 10. Sawa nga 10 nyamba lentia. Bechikumba chonyume. Bechikumba nyume.
Okay. Olwo mukakaza appointment ye wedde era kujja wano kikubabangambye kyonki kube nyume mpitirire. So neyanziza nyo neyanzege mwe bali kubeerako mwe bali kulaba shame manja lye linnya lyange oliko Power Magic mwena okole obukulabira abali ku GoTV mukola omulimu gwa maanyi ate namwe abali ku DSTV mwe ate musinga mwena gye muli eyo abakyala mbatumiddeko nnyo kosa n'abaami n'abaana mwena abali mu holiday as of now. Shame manja lye linnya neddira mutima omuyanja tusinkane ate olunaku.